Ugandan lifestyle. Amanya the cigar amulished. My body could have a cousin of Governor Embers and the two at what they do when who lives on media. Eh, on a correct joke, Governor Mauligan Naku Nunununu. Oro Mwami Abdul Kasule. Oh, no. Ngayarabikira kawo kubanonya nganonya omuchala oluvanyuma gweyafuna nawasa ate oluvanyuma nebawukana matu yavudde mbulambo ensi eranga birebe nabwe byabereddewo byabadde luweru eyo w'obulenzi gye bajje omugenzi n'omutwala ekajjansi era ne bagamba nti okuziika agenda kubanga aziikibwa ebutambala gomba kubijja byabajjajjabe nonno kibinyo kibiddala omuvubuka ono kiteeberezebwa okuba nti abadde atawanyizibwa obulwadde obuganda era ng'obulwadde obuganda ndowooza bujjira mu ffoomu y'ensimbu ensimbu ndowooza muzimanyi zikuba omuntu n'agwa eri kati oluusi wagwe wabi tuoba ne gufuna obuzibu oba ki mu bulamu ng'obwa bulijjo ng'omanyi omuntu agudde abulapuli kati abamu ku baabaddewo bayongedde ne banyonyola ne bagamba nti nno ku mulundi guno eno ensimbu zaamukubye emirundi ejaweredde ddala esatu zimukuba n'abanga atere ne ziddemu ne zimukuba era bw'atyo yasobodde kubanga mwatto asimatuka gyabadde miranga na biwoobe awo ekajjansi nga mutuufu omwana waabwe balaba abaluma nnyo omwana agenze akyali muto okiya bulungi nnyo we yajja kubanoonya mujjukira emboozi gye yayogera n'agamba nti ayagala mukyala y'abakyala bamwegala era n'alagira ddala nti ye ebyokuyimba abikuba budinda amanyi bulungi nnyo okuyimba mu ddoboozi lyere bwe lityo eyalisinga okusanyusa abantu eyalisinga okusesa abantu mwattu olunaku olwaleero kati tugenda kuba nga ndowooza tweyongera omukungubagira abantu bafuuka abaserebo mu bintu ebyokusaaga kati omuntu ng'oyo talina buzibu talina ttabbu ku muntu yenna yenna abaddewo bambi bibye ng'akwasaganya mirimu gye kati bwe twogerera kati zembuyaga ezikaza engoye kibi nnyo kibi ddala katusabe omwoyo gw'omugenzi Kasule agulamuze kisa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wetutyo ffe tugamba nga tugenda mmuteekayo oba nga tukungubaga mu ngeri y'emu nga tugenzeko walire ku saidi eya Teddy Naluswa kosa n'omwami Pasta Bujingo Susan Makula y'entabwe Teddy agamba nedda tuteekeddwa okuwasa mukyala mulala nga tukyali bafumbo Bujingo agamba nedda ndi waddemba okukola kye njagala kati nno baloyo ab'enjawulo beeyongedde okuvaayo ne bagamba obufumbo bwe tujja bukkiriza kugenda mu maaso wano nabagambye kuliko looya amanyikiddwa nga Male Mabirizi Male Mabirizi ono mu kuloopa emisango egitamukwatako ndowooza mumanyi bulungi nnyo aloopa n'ebitamukwatako ate mattu sometimes tetumanyi bwa gye bikkira ku mulundi guno eno Male Mabirizi yagenda mu kkooti esangibwa Entebbe n'awaabira omusango nga waabira omwami Bujingo ng'agamba nti nno yamenya etteeka ly'obufumbo yamenya etteeka ly'obufumbo namba 5 ndowooza omusango ogwo tujja guyita bigame oba bigame kyeki nze simanyi nonno onojjukira nti yasalawo okwanjulwa ku lunaku olw'okubiri era n'ayanjulwa omukyala we omujja mutwandiise owookubiri omukyala Susan Makula ate nga kiraga nti yali akyali wampeta n'omukyala Teddy Naluswa Bujingo kati ono Mabirizi yeegattiddwako looya omulala amanyikiddwa nga Robert Lutalo okiwulira ono nno naye yagguddewo emisango egyaweredde ddala 6 mu kkooti y'emu ng'avunaana Bujingo ne Makula lwaki mwagezi namukola omukolo gwakwanjula oba ogw'okwanjula ng'ate gwe Bujingo kyali mufumbo ne Teddy Naluswa kati nno Mabirizi yagambye nti ayagala emisango gireme kugattibwa kwegamba ejo n'omukaaga
jireme kugatibwa ne jino ari ne jiri tadje yawabire kawempe oshegera chokka wano yagambye nti nno koti yerina obuyinza obusembayo kuchokugatta emisangejo yeje yawabide nono yawabide ne jiri koti yeyino sarawo ne gamba katomanyi katujigatta omundi gumu tujisara omundi gumu kati jo koti yalagide ne gamba tino amakula ne bujingo baina okweyanjula eri koti ngena kuzo mwezi abiri mulumu omwaka 2022 omwezi ogwa January bano beyanjula yo babayise basomerwe emisango je baba guddeko era babirizi wano yagambye nti bali munteekateeka ezituusa ebbaluwa ku mwami bujingo n'omukyala makula era nga bagamba nti nno zinempapula baagala zibawa nga zigenda kuba nga zibayita ndowooza mu kkooti okifuna bulungi nnyo kati nno bano ababiri kati batandise okwekoona mu kusaba okwabadde ku kkanisa ku House of Prayer Ministries Makerere Kikoni bujingo wano yayongedde okuta akaka n'agamba nti mu abasumba abali emabega w'omukyalo oyo nga muli mumuwaga mumugamba akole kino kino nekiri era wanene yayongedde okubalumya weyayise mukyala we kati gwali nawo amanyikiddwa nga Susan Makula era n'amugamba nti kati gwe ngenda kuwa obuyinza obulala oshegera era wanene yamuwadde obuvunaanyizibwa obw'enjawulo nga nnono yagenda okukwasaganya sekukulu awo ku kanisa yawa ya Kanani okitegeera House of Prayer Ministries namugamba nkuwadde obuyinza gwe agenda okukwasaganya ekkanisa eno ate ye omukyala Teddy Naluswa oyabadde awo ku kanisa awo ku Bati Valley mwatu naye yayongedde okuwanda omuliro nga mutuufu yeewera yagambye nti nno ebintu bujingo beyakola biswaza ekkanisa wamu n'abaana be era waneeno n'agamba nti nno balina essuubi nti bajja kusobola okutuuka zino ensonga ku ntikko bajja zidda waggulu waazo bazifunze basobole okulaba nga ziggwawo bujingo oboolyawo asobole okudda mu layini addide mukyala we yeenenye n'okwenenye wano yagambye nti agumidde bingi era nga mu kiseera kino eno tajja kwongera maaso na kugumira jogo jukira omukyala Susan Makula yabuuzibwa nti wakabeera ne mwami bujingo emyaka emeka yagamba esatu ate n'ono Teddy naye n'agamba nti emyaka esatu nga bujingo amukuba mugongo nga mutuufu amuyisawo bi nga muyisaamu n'amaaso nga balinga abaluganda ewaka era waneeno agamba nti n'omwana gwe bali banoonyeza obukadde 15,000 okumaliriza okusoma nazo ssente baatoba butobi okusobola okulabanga bazifuna jukira omwami atugamba nti akaleega ke yagulira Susan kali ka bukadde bubiri kati buno obukadde 15,000 oba mwana yasomera musomero ki eresaba obukadde 15,000 simanyine nga era omanya ebintu byabagagga ebyo nabyo bibeeramu kati ensonga zaabwe sofa wenzo wezikyali katulinde tulabe ale kyekinaddako ffe tujja bbeera obaweereza nze segaba muli shidi.